Nze nakagula wano emyaka 2 emabega. Nagulawo 2020 mu mwezi ogwokutaano nga 15. Nina endagaano yange eriko omukono gwa chairman, era chairman amanyi bulungi amannya gange. Nze Dafinikaji. Banguza wano ne lwango zonna zembadde nawo, so wano ng'akimanyi, naye chairman taŋŋambangako nti wano woogula ntobazi. Sifunanga notice yadde n'emu, yadde ekipapula kyonna ekiŋŋamba ewange bagenda kumenyawo. Ffe tuli bakazi abasinga wano tuli ba single mother. Nina abaana bange babiri, nze mbalabirira, bali ku ssomero right now, naye newange bamenyeewo, tebali we bagenda kudda. Olaba omuzeeyi oli abadde asula wano, nze musuza, tewaliwo tugenda kudda. Tuli wano, wano woyimiridde wabadde ennyumba yange. Ntaba aba LC twabalonda nga tubeesiga, naye essaawa zino tetumanyi ki kye baaba, kubanga ne babadde bajja okumenya tebayisizaamu kizindaalo, tebaatulaze message yonna nti bagenda kumenya. Tewali kye tubadde tumanyi. Baavudde buva eri ng'omubbi wanaava eri najja n'akugwira mu nju, n'ava mu ceiling bu najja n'abaka. Ekikyo wekyabadde wano. Kyo nno si kituufu. Ffe nga bulijjo nga tukola emirimu gino, okuggyawo abantu mu kitundu nga kino tuyitira mu mitendera esatu. Ogusooka, ba inspector baffe batunuulira ekifo ne bakiraba nga ddala kiri mu lutobazi. Bwe bamala okitunuulira ekyo, ne tugenda ne tukyalira abakulembeze b'ekitundu. Abakulembeze b'ekitundu ne tubategeeza ekituleese, era tuvaawa, era twagala bakole batya, ne tubasuubira nti batuuza abatuuze baabwe ne babategeeza nema ki kyegamba. Naye bwe tumala ekyo, era tukomawo ku kitundu ne tusomesa ab'oku kitundu okwo. Bwe tumala obasomesa ne tubabuulira kye balimu kikyamu, ne tubategeeza tujja bamenya, tukoma tuddayo ku ofiisi ne twetegeka buto. Bwe tumala okwetegeka ne tubaleetera amabaluwa sekinnoomu nga gabasengula mu kitundu omwo. Nze Musoke Kigozi, era nzaalirwa wano ku 1965 lwe nninnya ku Nansana mu mwezi gwa January nga 2. Ate taata yajja wano 1913, yatuzaalira wano abaana mwenda, tusigadde abaana bana, wala basatu, omulenzi omu. Wano nagulawo obuguzi ku mwami George Sempeebwa, kapiteeni gwe mwalabye mu mawulire ng'alaajana nti bamukwano ne Museveni biki, yeyanguza wano nenzimbawo kalina ebadde esinga ekyo ekisansa obuwanvu nga bulamu bagirenga ya myaliro esatu. Wano nga waliwo amaka gabapangisa manene, emizigo 6, era nago gamenyeddwa nga gange. Nga nina awo waddewo ennyumba awo nga yakikomera, guest house esanyukirwamu, nayo yamenyeddwa. Nga nina wano awo awo boys quarters, abaana bange basula, ngaawo waliwo mukoddomi wange, wali waliwo mwanyaze ne mukoddomi wange omulala, kuba tubadde mu famire emu, nvuddemu ennyumba 13 ezaffe. Naye kati bwe yampadde akatenti kali mwesula, eri ya mutabani wange mwasula, eri ya mukyala wange mwasula ne bannyinaze. Tetulina gye tulaga kuba tetulina gye tugenda mu ssaawa eno, tetulina buyambi. Anti bwe twatuka wa LC nga tugula, nga bagamba awo wantu oyo wewa landlord, era ne bajja ne basayininga ne mu ndagaano zaffe twakola ne ba landlord. Ebbanga lino lyonna nze kati maze wano emyaka 18, owulidde? Manyi nti kati namala, kati famire yange simanyi nagiteeka. Ekiraba busente twasondanga busonde bwemu balinga bwa kibiina. Kati tuli awo tusobeddwa. Structure ya administration yaabwe yaferinga. Balina okumanya ngu structure ya administration ebikubira ddala ku LC, wandibadde bateekako omuntu ku LC avunaanizibwa entobazi ezo, ate ne bamutraininga maximum, ne bamuwa ne facilitate kulanga asurveyinga mpazi twezinga. Naye kati tumaze okuzimbamu emyaka ginga, tuzanddemu n'abaana n'abazzukulu bazze, yalina okutuyambako. Amateeka gagamba nti yita community, muwulire nabo, mubabuulire ensobi gye balimu, then mubawe time basobole okwevaamu. Sinaki aba ayita mu tanuulu nga muzeeyi yayitamu, bw'aba aline ku nnyumba eya famire nga takyagikozesa, asobola ogituwaamu mu myaka nga 3, nga bwe tutumba abakulembeze bayinza okujja ne batuyamba ne basobola otusasulira ennyumba eyo. Naye nga tuvudde wano, tetwagala kulemerawo nti no tuyise bivulu, kubanga kino si katemba ddala kya ddala, si birooto. Wabula bya ddala bamenya emiti gy'amasannyalaze, batuwadde amasannyalaze gatuggyeko baali eri ku lukalu, baleka emiti bagisudde. Batuweeyo ku busola. Tooyi ziizo nnyingi nnyo nnyo zibadde eno z'amazzi za septic, naye bazeeka bazikutomedde, abaana bajja kugwamu bafe. Ate oyinza n'okwega nga baffe si be bafudde, ng'omwana avudde eri kujja kulambulalambula kakananga agudde mu ttooyi. Nze simanyi nakumanya kuba oyo chairman yeyeetaaga okunsasula ssente zange. Nagula emyaka 2, emyaka 2 kitegeeza NEMA waba yayisa ekiwandiiko, chairman abimanyiiko, chairman abimanyiiko. Era nva wano ngenda kulumba chairman, nkyalina wano byenninda, ngenda wa chairman. Bw'omulabako akaseera koyagala ababu? Nze njagala mpe ssente zange kuba nagula akimanyi bagenda kumenyawo. Wagula sente mmeka? Nagulawo miliyoni 16. Endagaano zange zonna nziina mu nnyumba, siina nnyo byentaasizaamu kubanga ne pasipooti yange esigaddemu. Ekituufu abantu bakaaba, naye abantu bakaaba amaziga gano bangi be bageyitidde, kubanga twagenze okukizuula nga mu Lubigi wano wonna we tuyita okuviira ddala eri ebusega okutuuka wano wetwatuuse, bangi tebalina biboogerako, naye bagamba bugambi nti awo wange. Naye njagala okujukiza Bannayuganda bakimanye nti entobazi mu Uganda, entobazi buvunaanyizibwa bwa gavumenti. Gavumenti yerina okuzitulerera n'etulaga ekyokukola. Kati ng'eyita gavumenti, ng'eyita mu NEMA, etulambika n'etutegeeza nti tuve mu ntobazi, kubanga entobazi zirina emigaso mingi. Entobazi tufunamu ebibala, entobazi zitereeza embeera y'obudde y'omu kitundu. Olutobazi luno olwa Lubigi lwe lukuŋŋaaniramu amazzi mukoka yenna avudde e Kampala n'avudde e Wakiso, avudde e Nansana yenna n'asisinkana wano n'aba nga tatuyingirira mayumba gaffe. Ate entobazi zino zisengejja n'amazzi ge tukozesa eka ne mu factories ez'enjawulo. N'olwekyo tulabye nti abantu kituufu bakaaba, naye abantu twabagamba dda, twabawa okulabula, kubanga bwe twamala okukakasa nti bali mu kifo kikyamu ne twogera n'abakulembeze baabwe, ne tukwogera n'abantu bennyini mu nkiiko ez'enjawulo, olwo oluvannyuma aye ne tubawa eviction notice, ne tubawa ebbalu, ekiwandiiko ekibagamba, ekibalagira okuva mu kifo kino. Naye nga si kigendererwa kyaffe nga gavumenti kujja kutta bantu. Kino kye tukola kati olwaleero, tukola abantu mu butuufu babeere n'obulamu obulungi. Singa mbadde mpiseewo n'aligambye babeere n'obulamu obutaggwaawo, naye nga kino kikolebwa Bannayuganda basobole okubeera mu bulamu obulungi. Nsaba Bannayuganda ffenna twekube mu mutima, tumanye nti olutobazi luno bwe tulumalawo olunaku olwaleero, enkya abaana bo n'abazzukulu n'abazzukulu baabwe tebajja kufuna mbeera nnungi ey'obudde, tebajja kufuna emigaso entoko olutobazi lwe girina. N'olwekyo nsaba tuveewo. Ekituufu kiri nti kino kyekimu ku bitundu ebyo ebitono ebisigaddewo. Waliwo ebitundu, nja kuwa ekyokulabirako nga Garden City kati weeri lwali lutobazi, naye ebyo byakolebwa. Kaakati awo tetukyasobola kutaasaawo, tetukyasobola kuzzaawo, naye wano wakyasobola okuddizibwawo. N'olwekyo katusooke mu bitundu bino ebisikattidde, ebikyasigadde byo tubitereeze era tubikuume bulungi. Aye mwana wattu nno twafunye ekyenjawulo kati nti ne ttiimu zaffe zeeyongeddeko obunene, zeeyongeddeko obunene. Tujja kusobola okugenda lutobazi ku lutobazi nga tulutunuulira era nga tuluwa obukuumi obwetaagisa. Ebintu ebyo byonna byonna bijja genda. Etteeka nno ffe litutambulirako ng'abannema ne bannaffe nga tukwata n'okuwaanirira obutonde bw'ensi, terisosola.